Abamu ku bannakampala abeekokkodde okukyala kwa Paapa Francis basangiddwa mu bifo okumpi n'ekereziya ya Our Lady of Africa Mbuya. Awasula omubaka wa Paapa nga wano Paapa wagenda okusula. Abantu bano bagamba nti KCCA olwaleero emenya amayumba gaabwe kyokka tekomyawo. Ebintu ebibaddemu n'ebitekera omuliro. Baicha dressing mirror nga mulimu TV stand, baichi chani tent. Netundubali mbaire nsoka kuta wansi mena izako. Nga tulivubi. Bimebibanda bya tulaire tulimu bya tulaire tufuna mu akasente ngaba bimenye bagama anti KCCA yabategezezzaako ku nsonga eno era ne beewuunya okubayisa bwe bati atenga Paapa ono n'ekyamulondesa erinnya lya Francis kwe kuba nti Paapa w'abanaku batugobaganya nakawa quarters saawe nawo nakawa walinga kaitiro baitira w'abantu buliga batugobaganya zira kye bataawo basigala busigalenga bya tutuli kyebenda. Waliwo n'omukyala addukidde wano n'ategeeza nga mbintu KCABSD mubaddemu eddagala liringa katama nkya agenda kukola okuddamu okufuna dozi. Mu kiseera kino omukyala ono anoonya transport amuzza mukyalo era ng'asaba abagiza kisa bonna bwe bali okumudduukirira. Sirina wangenda kusula n'abaana. Bone bone. Ate eddagala yange ligulidde mu nnyumba gye nfa musinga amenye. Ndi ku ARV ne Septri. Robin Anantale yakusakidde guli lino. Kwa Bukedde TV.